Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, k'osaba obisuule muguluka weeyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Jjukira oli Katonda eyejjukira. Akazannyo akali wano kakwejjukira. Tewajja kunoonya kwagala, naye wajja osobole okujjukira kwagala nga y'oyo atudde mu mutima gwo. Ye Mwoyo Omutukuvu, oyo obutuufu bwe era endabirwamu yo. Nga task yo yakulaba nti obalansinga ekizikiza kyo n'ekitangaala kyo. Ekisiikirize ekyo ekyawabweru n'ekitangaala kyo eky'omunda kisobole okubeera nga kibalansingibwa, ekizikiza kino kibeere nga kireducingibwa, obeere nga totambulira mu nsi eyawabweru naye odde mu nsi ye ey'omunda. Ensi gy'oyagala etandikira munda mu ggwe, kubanga ye ggwe projector ey'ensi ey'ewabweru. Tokkiriza bantu ba wabweru, tokkiriza events oba embeera zonna ezibeera zizze mu nsi kubeera nga zifuga ensi yo, kubanga olina ekisumuluzo eri obulamu bwo. Olina ekisumuluzo okufuga endowooza yo, okufuga empulira yo. Tokkiriza radio, tokkiriza mawulire, tokkiriza TV kubeera nga n'abo bonna abakwetoolodde kubeera nga bafuga ensi yo. Ekisumuluzo kya bwannamunigina era ng'eggi litudde ku buli kitonde kyonna. Eggi nga w'olaba nti teririna mulyango, naawe bw'otyo w'oli. Ng'omwoyo otuddeko eggi eryo erikula ne lifuuka sseŋŋendo ng'otuuse mu kibiina eky'omwenda. Kati ova ku kyokusatu oli mu kyakuna, ogenda okubuuka omugigi gwa kuna mulamba olinnye mu gwokutaano. Naye eggi lino erikutuddeko gwe lyotalaba eriri mu vibration eya waggulu, ekisumuluzo kyalyo ye gwaliyina, ekitegeeza nti nno ensi tewaliiwo kisobola kuyingira munda mu ggwe okuggyako nga ye gwakikkiriza. Tokkiriza bya wabweru, tokkiriza abo abakuggyako waya, tokkiriza abo abakuyingirira, tokkiriza abakwogerako kubeera nga bakujja mu mbeera ng'osobola okubyesonyiwa n'ogamba kantonde ensi eyo gye njagala. Ebiseera ebisinga mbagamba nti buli w'ofuna obusungu dda mu mutima weebuuze. Buli w'ofuna embeera ekusoomooza dda mu mutima weebuuze. Buli w'ofuna omuntu akusoomooza dda mu mutima weebuuze nti kwagala akola atya, kubanga ekyo ky'oli, ffenna kye tuli. Alina eddembe lye, naawe olina eddembe lyo. Omuti gulina eddembe lyagwo kubanga naawe waliko omuti. Embuzi erina eddembe lyayo kubanga naye waliko embuzi oba ekisolo. Ekiwuka kirina eddembe lya kubanga naawe wakiriko, n'ettaka eryo lyennyini walivaamu kubanga tuviira ddala kuva mu elements. Sengendo webeera etondebwa gwe kennyini, nze naawe twaliwo. So tolowooza nti oli muto. Ebintu bino byonna biri mu DNA yo, mu butafaali bwo bw'otambula nabwo, nga newankubadde w'otuuka wano weerabira. Weewaawo ebbaluwa ey'olwaleero eva mu bakakiiko aka Ssengendo ez'Obwaddungu ku mutendera ogw'omwenda, egamba bw'eti: mbalamusizaako, tubalamusizaako mwenna abawuliriza era abasoma ebbaluwa yaffe, yeffe abakakiiko aka Ssengendo ez'Obwaddungu. Tuli basanyufu nate okwogerako wamu nammwe. Abaagalwa, twesiimye okubeera nga tulaba ebibala bingi bye mutandise okubeera nga mujja mu mayengo ag'omwezi guno ogwokuna gwe mulimu. Nga bwe tuzze tubagamba emabega, Kano kadde ak'okutereeza akakulenge akasooka akamyufu, era ke kadde ak'okuzimba n'akakulenga kano mu ngeri mu butuufu bwako ku mutendera ogwa waggulu n'okuwonyezebwa kw'akakulenge kano. Abaagalwa, buli w'okola okulongoosa mu nsi yo oba okola kinene nnyo mu kuwonya n'okuzimba ensi yo ey'omunda. Abaagalwa, kano kadde ka kuzimba, kano kadde kaggwe okubeera ng'otonda, kano kadde ka kubeera ng'ova mu ntegeera eya wansi odde mu ntegeera eya waggulu mu kibiina oba mu nsi eddako, era ku lw'obulamu bwo obuddako mu nsi eddako ey'okutaano. Kino kiseera kya kukula mu ngeri ey'omuggundu. Mu ngeri eno, mu kukula kuno weeyongera okubeera ng'otegeera kiki ky'oli, kiki ekikkola. Kino kitegeeza nti oyina okubeera nga otegeera ensi yo n'obeera endabirwamu ey'ensi yo mu nsi eya wabweru. Endabirwamu yo ey'omunda oba ensi ey'omunda ebeera endabirwamu era ebyo by'olaga mu bikolwa byo era n'ekikula kyo ky'obeera ofuuka ng'omutonzi. Abaagalwa, kano kadde ka kweggyamu enzikiriza enkadde ezo eziriko ekkomo, old ideas of limitations, enzikiriza ezo ez'okulowooza nti oli kitonde ekirina okuyisibwa amaaso n'okulinnyibwako, okulowooza nti oli kitonde ekitali kya ddembe. Kye kiseera ozeddemu. Ze zino enzikiriza abantu abasinga obungi ze bazze bakabala mu nsi yaabwe n'okutuusa olunaku olwaleero, kubanga bantu bangi nnyo bagambiddwa nti temuli baddembe, nti muyina ekkomo era muyina kubeera nga mujolongebwa, ekintu ekitali kituufu. Naye nga woowona nga w'ova mu bulumi obwo bw'ozze oterekera mu kakulengeko akasooka akamyufu, ke kaseera ak'okulinnya mu ntegeera eyo enaakuyamba okubeera ng'ekuyimusa okufuna okutegeera n'okumanya ku biki by'otonda era nga ggwe omutonzi. Abaagalwa, we wali tonnaba kubbulukuka mu kadde kano mu mubiri oba mu yunifoomu gy'olimu olunaku olwaleero, wakola okusalawo, wakola okusalawo okubeera ng'ova ku mayengo agakulimu okubeera ng'olinnya mu mayengo amajja aganaakulaakulanya omwoyo gwo. Abaagalwa, kano ke kaseera ak'okulinnya mu kadde ako ak'okuyamba okukuyimusa ng'omwoyo, era osobole okubeera nga obeera bumu n'ebyo bye weetaaga mu bangi. Abaagalwa, buli w'okula ofuna okutegeera n'okumanya nti obeera otambulira oba obulamu bwo bubeera butambulira mu bwawamu, era mu ngeri eno nga toyina njawukana wakati wo n'abantu abalala oba emyoyo emirala. Mu ngeri eno w'obeera oyagala Oyitimuke oba okuyitimuka kubeere eri buli kinnoomu, gwe kennyini naawe obeera weegasseemu kubanga oli bumu ku buli kinnoomu ku gganda eriba likola emyoyo egiba gitudde ku sseŋŋendo. Mu ngeri eyo abalala bonna we bayitimuka naawe oyitimukiramu. W'ofuna okutegeera n'okumanya nti ebirungi eri ggwe birungi eri abalala, era n'otegeera nti ebirungi eri abalala birungi eri ggwe. Mu ngeri eno ofuna okutegeera n'okumanya era n'oluŋŋamizibwa nti obulamu bwo buviira ddala mu ntegeera ey'awamu ey'emyoyo gyonna egikola sseŋŋendo kw'oba otudde n'ebitonde byonna by'oba otuddeko oba ebibeera bimutuddemu. Mu ngeri eno ne musobola okubeera nga mukula wamu ku musingi ogw'awamu ng'emyoyo egitudde ku sseŋŋendo emu. Wekkirize omwagala osobole okubeera ng'oyita mu mwezi guno ng'olina essuubi ery'okubeera nga weeyongera okukulaakulana ng'omuntu. Laba nga olaba sseŋŋendo maama wammwe Nattimba yeeyongera okweyubula mu ngeri ennungi era n'obumu obw'emyoyo egimutuddemu nga gyeyongedde okubeera nga gitambulira mu mbeera ennungi, era okiwulire munda mu ggwe. Abagalwa, kino kitondeddwa mmwe era nga kitondeddwa buli kinnoomu. Kano ke kadde ak'okutegeera nti oli wa ddembe. Kano ke kadde ak'okutegeera nti toyina kkomo era nga ge mazima go, kubanga kye kikula kyo ekituufu. Otuukiridde era oli kitonde ekitalina kamogo, ekitukuvu. Ye ggwe butonzi bwonna obulabikirwa mu bwannamunigina. You are an entire universe expressing as an individual. Oyina ebyokukola bingi ebikutwereddwa mu maaso go olunaku olwaleero, by'osobola okubeera ng'okozesa okubeera ng'okulaakulanya ensi yo, era ng'olina n'abayambi bangi. Olina amaanyi mangi agaliwo olunaku olwaleero n'okuwanirira mu ngeri ey'enjawulo yonna. Bajjajjaabo bakwetoolodde weebali. Ke kaseera obeere nga otonda akakulengeko akamyufu akasooka. Okateekemu obulamu obwo bw'oyagala, obulamu oba ensi eyo gy'oyagala okubeera ng'obeeramu, era nga wekkiririzemu omanye nti okisobola, kubanga ozudde amazima go kiki ky'oli, nti oli kitonde eky'ensibuko y'obutonzi bwonna, a source energy being. Geffe abakakiiko abasengendo ez'obwaddungu ku mutendera ogw'omwenda tuli basanyufu nate okwogerako wamu nammwe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.